Kati so kutamya bwoti kadole kutamya bwoti so bino birabo byo jjajja waliwo omwami bamuyita Sadiq Sadiq Properties ayawa 500,000 ddaano oba sijjukira bulungi waliwo abamumitwalo 50 nampa gundi sola ya 10,000. Aha, kyo kyennyini. Kati so yawadde 10,000 n'omwami wo Mukunja naye yatandise okukola kola mpola mpola yagasseeko emitwalo emirala 15 ne bafuna kasola kano. Mukama yeebazibwe. Export TV to the world. Nakati gino gye bayita CEO owulira ye Nyega muganda wakosi Abamama Miro babiri. Bamuzaale Saidi. Mukama Katonda. Gundi eri omu mabega. Ensi y'abampi ekomyewo bajjajja yagamba. Tuli Bukunja, bayitayo Bukunja si wano wenyini mulaba tupakinze emmotoka eno we twali sometime back wayisewo kati ebbanga ndowooza Dimansi oziyita Dimansi soda wayise ndowooza Dimansi namba ye wiiki namba bukyanga nzije n'essaawa zaali 7 za kiro ze twatuuka eno era nga ne bendi nabo bano jjajja wa Mukunja be yayita abaana kuliko Dr. Katiko kuliko bodyguard we naye tweyongeddwako ne mwannyinaffe Aisha Namuddu. So tukomyewo neera omulundi omulala ekitukomeza bwe twali ku live ya Balista Timo waliwo omwami omu Sadiq Properties yalaba embeera eyali eri eno enzikiza mpitirivu nnyo. Sadiq gye yasinziira n'agamba nti Sonko bwe munaaba mufunye tayimu munkoonako ngenda bawa sola mugitwalire jjajja wa Mukunja abeere nga waali nga waliwo at least amataala ng'asobola okulaba ebisolo abikuume. So era Sadiq yatutuukidde n'ayita akasente n'akatukwasa. Twabadde ne Mukunja, mujjukire nti Mukunja tuwangala naye ebweyogerera ebiseera ebisinga obungi, naye kati Mukunja njagala amawulire amalungi nti agenda adda engulu, emikwano gye kati gigenze gyongere okuba nga gimunoonyaako, obulamu butambula mpola mpola, treatment kwali mpola mpola, waka tubeera naye ne kati atambula namuuko. Era very soon mujja mulaba ku TikTok nga kwali ddala ng'akola live ku account ye, so naye walala wenna n'emikono gyaffe babulaga abamumbuuza just kati ninya akyateerera mukagenda kubanga tukomawo. So eno package ya sola mugiraba, njagala mungibabageko naye gye tujja batugisaba okulira wali abeere ng'agiraba. Eno sola kwata muwulire ejulira bagitaani Sola. Bagiyita sola. Sola emugenda kugikwata tubeere nga twambuka nayo. Eno mpozi eno gye bayita pano sibitegeera nnyo. Omwo mubaamu battery, mulimu ettaala, mulimu switch n'ebirala. Kakyali kasabike Sunshine Solar. Okay, so tugenda kwambuka ne bino ewa jjajja. Okwata, tugenda kwambuka ne solar eno ewa jjajja, ketekoona wansi ne kakika. So tutwalire jjajja wa Mukunja solar eno. Mwebale nnyo buli omu ajasinzire okubanga ate atulaba. Kale twolekedde, katugende ewa jjajja, tumubuuzeeko, tumuwe ekirabo kye. Kale nze Sonko Muhammad. Komezaawo ensi y'abantu. Ensi y'abantu mweyongere era ensi yampe mugikwate bulungi. Bakuwayo. Nze kulaba ku mukyala. Oze kulaba ani? Eh? Oze kulaba ani? Nze kulaba ku mukyala. Omukyala yakusiima, gwe yamusiima? Nze nasiima. Abeera sugar mummy oba salt mummy? Abeera baby bobo. Myaka nga gigenderera kumuzaalamu oba wali abakizaala emasaka? Kadi oyagala wakuzaala oba Osanga wala? jjajja. Byonna omukisa we gunaakwatira nga weewo. Oba tuwa abalongo. Kasinga tulabe jjajjawo ng'atusanyukira. Nange nasanyuse okubalaba. Naffe. Tuno jjajja nga tutuuse. Bannange, nsanyuse. Nga tukomyewo jja, simanyi oba otujjukira, luli bwali bwa kiro, oba totujjukira? Sonko Muhammad. Kyekyo. Soka, musembere jjajja ddemu. Jjajja Apite erinnya. ng'ajjukira. Mwe mujje eno. Jjajja yaani oyo? Sonko Muhammad. Negwe Sonko ng'alina Muhammad. gundi ekwata. Eh, yeggwe wali oyimiridde bwana. Ate bano eno? Eh, bano abaana bange abato, abaana obuto. Bannange, nga nsanyusa okubalaba. Olowooza ndina kyensitula ekizitowa? Emikono minafunafu. Jjajja, tokyalima? Tudde eri. Ah, kati tunatula butuuzi wano wennyini, tunaba tulabika. Jjajja, abo baana bato obo? Ah, obajjukira abaana, abaana? Ono Eh. noono, ono samulaba. Ah, jjajja ajjukira. Negwe alina omutwe. Jjajja ajjukira. Wano wakola. Kale jjajja kaleete omukeeka. Tuli Bukunja si abantu baffe abatulaba. Wano we mulaba we twali amatumbi budde sometime back. Saawa natuka no saawa zalinga 7, twava no saawa 9, tukima Mukunja, tumuyingiza ekibuga. Tosobedde komawo naye gyali mpola mpola obulamu abutambuza. Nenjagala obategeeza nti tukomyewo ate omulundi omulala okukyalira ku jjajja era nga tumwetikiddeyo ettu tugenda obba nga nga tumwanjulira. Jjajja atuwaddewo okutuula. Eh. Katuuza okugenda kukomawo. Munnange, munnange. Mutuule eno waggulu. Abaana abato batula n'abakulu, jjajja? Wangise. Abaana abato batula mu bantu abakulu? Kyambuka Aisha, obadde otya Aisha? Guno omulembe gwa Museveni. Abaana abato batula mu bakulu? Mulembe gwa Museveni. Bannange, kyokka nsanyusa okubalaba. Mwebala kubanga luli nasiiba ndi mulwadde, wadde era nga ndi mulwadde, naye naluma omwoyo neŋŋamba, bannange, Omwami wo nga taliiwo. Dani. Eh, Dani. Siwulirayo nakasimu. Siwulira yankubira ku kasimu Dani. Kati mutandikire. Tuginyemuko. Jjajja, tula mu baana bo. Tuula mu baana, abaana bo. Gatuule mu bazzukulu. Eh. Naye oli mukulu, alaka akusinga n'emyaka oli. Eh? Awo yaba nsinga naye. Jjajja, oba weeyongereko ba wansi otuule wano. Tula wansi wano. Bano oleme bayitako nnyo, manyi bengeri gye bali ate baana. Amagulu ganuma. Amagulu gakuluma? Mbebutera mbeera nga neebase mba sitegeera. Kasokola Aisha, tuula wano waggulu osobole okwetegekawo obulungi. Kati kati weyongere wali eri wano. Nange ntuule wano. Eh. Ate kuba naani gw'ojjukira? Igge. Ate Kale jjajja, tukomyewo okubuuzaako era omulundi omulala. Nange eradde, eradde. Eradde. Nyoge mirembe. Muli mutya nno bannange? Tuli bulungi jjajja. Muli mutya? Ye ali atya Tadiasi? Tadiasi gyali. Amannya nogoyogera kati abantu bo tebagamanyi eri, tebamanyi nti yeddani Mukunja. Tadias. Eh. Bamanyi omukunja atasera. Okay, mukunja atasera. Oh, ye Tadias, ye Dani Tadias Ssempijja, gemannya ge agali eyo. Amannya agaddala. So abantu baffe bwe tukola emboozi nga zino mufuna chance okumanya abantu ebyaddala. Ye Dani Tadias Ssempijja. Ssempijja. Agakola ssente mu Kampala, omukunja atasera. Mukunja atasera era era naye era yali agakyali mu nkoba za mbogo. Yetuuma eryo omukunja atasera. Ku CBS. Ye. Ya Emengo nzijukira ebiseera ebyo. Nga Ng'ali watandiikiriza mu nkoba ebyokuyimba. za mbogo. Yali ssebo kyamaani wa nkoba za mboko mu Yali- mulimu muno. Yaliko ne ssente Muwa nkoba za amasomero. mbogo. Nafuna Mu ne masomero mu Kampala. woofiisi. Ewoofiisi eyo yali Ngogwe. Baali bamuwadde okufuga ekitundu kino. Kino ekitundu bakiyita Lugala. Ku mbuga eya Kabaka eri wali wali kati balimirawo miwogo biki. N'embuga ye ekyaliwo. Bweri bwe basajja ba Kabaka bwe balima, ffe twali tulimirawo. Bagira abasajja ba Kabaka ne batuggyawo. Kubanga wano olaba wakalu. Gye twalimiranga emmere yonna, kasooli, lumonde, bijanjaalo. Abasajja ba Kabaka ne batugoba. Babagoba bugobi. Lwaki ettaka si lya Ye Kabaka? baali emmere yange yonna bwaliyo emmere nga mpitirivu. Nali nkyasobola n'okulima. N'okulima. Naye kati amaanyi gakendedde. Naye amaanyi gakendedde. Kajjajja ani akuyambako eno okulima? Era nze mala galimalimako na bano baganda bange baabo. Bazzukulu abo. Obuzzukulu obwo. Akalala kakyaliyo ku ssomero. Olujjajja kati gw'okwonya emyaka ng'emeka? Nze nga sibalimba 80 nkikubye. 80? 80 nga mwemeka? Oba kakati egiyingiddemu obwongo bunobye. Bagijjukira bulungi. Nga giyingiddemu mu 80. Dani gy'ali agenda atereera obuntuntu obuli mu Facebook wali otugamba n'ebirala. Agenda atereera. Agenda atereera. Era ajja atereera ddala addeyo mu mbeera ze bulungi nnyo, addemu akole, ayimbe, addemu akulembere by'asobola okukulembera obulamu butambule obw'e Kampala. Baŋŋamba mbu ono yali wa mawulire. Aliwo ono? Oyo abaawo ati wa mawulire, oluusi mukwano gwe, oluusi musunzi, byonna abeerawo bw'ati. Baali ne Dani waabwe. Naye sinze yamubika, oyo yamubika. Abaamubika. Wabuleko ko abali Kampala be baamubika? Bajja. Bajja paka wano. Nga bazze kuziika. Ne bajja. Waggulu waliyo ekkanisa. Ssomero naye nga tebannaba kuzimba kkanisa. Ne bajja ne bagamba omukazi yali aliyo ffe nga tuvuddeyo. Ne bagamba. Babuuza omukazi eyaliyo nti mukunja tasera omumanyi. Omukazi n'agamba nti badde muwulira mukunja tasera mulaba ne mu bifaananyi. Batugambye mukunja tasera yafudde. Olwo kati omukyalo oli njeri gy'amanyi nti nze jjajjaawe yajja adduka gyendi. Nga gyakubikire oba akukuwagize. Ajja alabe nga ndi mu kukaaba. Musembirako ko kumpi. Kati nimugamba nedda sinawulira ago mawulire sha. Mukunja tasera ayinza okufa ng'ensi tennaba kutegeera buli omu tannategeera baganda be bonna bali mu Kampala. Nga nziruka. Ngende eri kitaawe. Kitaawe nga bagenze okubatiza ebulwa. Omanyi tuli baseveresidde. Togiranye waliyo omuntu omulala eri. Nga badduka nga abanne abalala abasigadde ne bagamba anedda. Olwo ne ŋŋamba baganda nti mukube mangu amasimu. Munoonye Isaaka, mumunoonye. Isaaka nga nti mulwadde bulwazi. Naffe era gye tulaga tugende tumulabe. Mulwadde tannafa. Okuva olwo nkubanga nkubira nti baganda be. Baganda nga bagamba ti mulwadde bulwadde, ŋŋamba alwadde ki, nti alusaaze zimuluma naye tali bubi nnyo. Olwo nensirika, niwayitawo wiiki emu, era ku wiiki oba yewokubiri nti ate baabo batuuka wano nga siriiyo, nibagenda ne wakitaawe ddala go batuukayo wakitaawe. Nti Mukunja taseera yafudde bannange, niŋŋamba bugwogwokubiri nga mukazi wattu sinnagendaga, mukazi wattu nemmotoka nzirowooza emmotoka kakati nzitya, emmotoka wezijja nga 2 3 mpulira bubi, niŋŋamba emmotoka ezo zigenda kumutonda. Niŋŋamba nanaatwala e Kampala, ye Kampala ninda waludda wa gyentegeera. Katukoolwo olunaku ate lwe mujja mu mutwale ate tadde ninkwatibwa omusujja nga gwagitenga. Bwe twamutwala n'ofuna omusujja oba nga tetunaba? Naye nagufunye eggulo limu. Kati nankubira Daani, nankubira ye yennyini, nemugamba omusujja gunnuma nnyo, naye oli ludda wa Daani wooli? Nti bwendi jjajja, era enkya nja kujja nkulabeko. Bwali buti nga tannaba kutuuka, era bansanga neeba, tubansanga neeba saawa mu ddiiro. Oli ku kaleedi, naye gwe wawulira muli otya nga bakubikidde Ddaani? Wawulira otya mu? Leka Mukama, Mukama Katonda wange, musaba nnyo maama, musaba nnyo Mukama, sikiwuliranga nga nkyali. Tusabe Katonda. Njagala Ddaani nga bwe neeyagala. Omwagala nnyo. Mwagala, era lulina siiba bubi nga bwe mulowoozaako bwe nti nga mpulira ekizibu, ŋŋamba nga mpulira omutima nga gunnuma, ne ŋŋamba Ddaani atabuse, Ddaani bano abamunona ye bano bempulira e Kampala babuza abantu Ddaani yafudde, bamulidde dda, naye nga mpulira ekintu, mpulira ekintu kinyoola ku mutima nga siba siridde, naye nga sirina kyakukola. Waliwo munne, waliwo munne azimba, akola bya buzimbi, eyo ayiga byakuzimba, era yatudde gundi siniya yokuna, yajja jjo okundaba, neŋŋamba nkoze ntya kasiita, nkoze ntya, kwegamba simanyi ebyo ebyammwe ebyokusoma, singa nali mbimanyi oba singa nali nina essimu nimbakuba ebifaananyi, tunamusanga wa Ddaani? Nimugamba akira nandiyetunze akabuzi kennina, ninfuna sente ningupakira netugenda, naye nimala okulaba ku Ddaani, naye niŋŋamba omuntu gwe mmanyi ye Sonko Muhammadi, naye bwe mba nga mulabye Sonko Muhammadi era mmanya nti alina Ddaani. Jjajja nze wantegeera otya? Era waŋŋamba amannya go, wagamba wano nti nze Sonko Muhammadi, naye kale nga yoyogera ng'ebyo kati bye muli kunkuba sibitegeera. Bo bano abaana teyabakwanjulira amannya gaabwe? N'amannya gaabwe saaba. Abaana bano ono buli omu agende ng'ayogera amannya ge. Yono mukyala we. Amannya agakubuulira yakubuulira. Baabo bagende nga bakubuulira amannya lubale omu mutasamirirwa. Nze bampita Dokita Katiko. Dokita Katiko. Kakati gwange Mr. Kadoli. Kadoli. Isa. Aisha. Ono omwana gw'omuzaala abeera ekifuba kiyonsa nange. Aisha ye mukyala woono. Baabo beeyogerere, bantu bakulu. Oli mukyala woono naye mukyala wo, webale kuwasa. Otugambye oze kuwasa ono. Ate naawe nabadde. Ate wedda Mukunja atugamba ye yakuwaddemu ono, era ono amuyita taata, mbu ono Katiko kati yebbaawo. Kunja yaŋŋamba nja kukuleetera omusajja. Kati Kati yono. Nze kati nze kunkuba mbaga, bannange, yebyange bino bimuli. Baba bamuwadde omulimu ogwo, so omwami wuuyo Mukunja gwe yakusuubiza tumuleese. Osiimye? Osiimye omwami ow'eriiso? Nga mukambwe. Atya liiso? Si mukambwe. Tunanyumira kadaali. Eh, mujja Era mujja tugenda maati. kukombamu wano, tugenda kukombamu. Genda kukombamu wano. Omwami nga bwakowa ng'omuweekako. Ah, yampeeka. Eh, akusobola. Yampeeka. Nja kukuweeka, tewali buzibu. Kati so jajja, okujja waliwo abakulu bano, ndoza buli omu asumulule byalina. Ono asumulule n'oli asumulule, tugende mu maaso kubanga tubikwanjulira. Oba twali wano twali butereevu, Uganda bayita kubeera butereevu, mu luzungu bakita kubeera live ku TikTok ya mukwano gwe famita Balista Timo, era nange gye nyajja nzigirako paka wano. Baaliko kuba baali batulaba, era ku olwo jjajja ensi yali ekwota buliro. Bannange, era omwana nakasita yaŋŋambye mbu bandabye. Muyuze, muyuze, tebikyalina. Facebook kuki? Ku Facebook mbu bandabye. Ebyangamaide obulanga tuli bungi kutasi tufune shot ya jjajja nakuyinda jjajja kwolwo olunaku bagamba bakulaba. Mbu bandaba ku TikTok, piti TikTok. Ku iti pooko. Jjajja ate tagamba iti pooko. Gwe yuza yuza mangu uli obiyingira mu ddoboozi lyaffe, jjajja ayogera obuntu. Ah, Ye kati nkole ntya gye? Oyo asumula ye Kadole. Bannange, gita wire. Kati so kwolwo olunaku jjajja ba ensi yakwota buliro, eh? Muli wala, muli wala, ensi yakwota buliro jjajja. Ensi Bakugamba ku yange. mikutu ki kwe bakulaba? Bakulaba ku kijajja? Oyo omwana naye teyambulidde kwe bandaba. Nagamba ndi ku Bukedde, nti nedda, nti Bukedde gye manyidde nnyo. Bukedde fulumya buli kimu. Naye nagakulabe ku TikTok, Facebook? Ku TikTok bagita TikTok. TikTok. Ne Facebook. Ne Facebook. Nhimbo kwe bandaba mbeera. Ku kijajja. Ne bakulaba ku kijajja. Jjajja kuki? Facebook kuki? Ejjuuko gyowero. Kati so kutamya boti Kadole, kutamya boti. So bino birabo byo jjajja, waliwo omwami bamuyita Sadik, Sadik Properties. Oyo ayawa 500,000 ddaano. Oba sijjukira bulungi, waliwo Yamuwa emitwalo abamu 50 nampa gundi sola Sola. ya 100,000. Aha, kyekyo kyennyini. Kati so yawadde 100,000 n'omwami wo Mukunja naye yatandise okukola kola mpola mpola, yagasseeko emitwalo emirala 15 ne bafuna kasola kano. Mukama yeebazibwe bannange, aleluya, amiina, Mukama. So sola eno Mukama olwa buyinza nnyo. Ejja kuyamba kugeza kugoba ku nzikiza. Olw'enzikiza yali mpitirivu nnyo, bajja giteekamu. Buno tibwaka, obusazaako bwaka saawa 2 babuzikidde. Kati so ojja kwongerako kano mu nyumba nga mulimu, mu kisenge nga waliyo, ne wano wabweru nga waliyo. Eh, anti ndina okuleeta fundi. Ajja buteekeyo. Waliwo ono gwabadde akubidde, ali mu kujja. Nalwo gwe nkubidde ne baŋŋamba Tuba twagala tugenda ova wano nga oyaka. Eh, ani gwakubidde? Nkubidde Oscar atufunire fundi esi. Eh, okubidde Oscar? Efundi. Kirevu kya mmese. Kirevu kya mmese omumanyi? Ye baganda ba Ddaani. Naye mugabe bamutya kirevu kya mmese. Mbe kirevu kya mmese naye yabyetuuma, genda ku ngule. Agenda kuvuganya mu ngule eya Luboggola. Amiina, Luboggola simba. So abantu baffe abatulaba, twali ku TikTok live eya Balista Team, okuliko omwami gwe bayita Sadik Properties. Sadik yatutise ettu lino, eno sola, kino ekisiwo ekiwanikibwa waggulu omusana kwe gutuukira. Ngimanyi. Ewaya ezirina connectinga sola eno ya balubuzi, zino ziri ssatu ne switch ezikozesebwa eno MK, then n'akatereka amasanyalaze ka battery kakali. Twagala fundi ajja akateekeyo, jjajja ajja funa ettaala wabweru, ettaala munda mu nnyumba ne mu kisenge. Amiina. Ah, Amiina kuba kuliko amiina gyowero. Eze zino ya zino switch ziri ssatu zijja obbanga zigiteekako. Ah, enzikiza at least ekenderekoko wano jjajja. Amiina. Eno abantu bangamba tetuli mu kibira, Eh. tuli eno Bukunja mu kibira. Kati so kyekyo nno jjajja. Bannange, bannange mwebale nnyo. Tusiimire ku Balista Timo n'abalabi bonna Bannange abali. muse bannange mwebale nnyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwebale obutalimba, mwebale okwogera amazima. Amazima gakufuula ow'eddembe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Muhammadi Sonko Muhammadi. Rashidi Lukwago property ye Lukwago. Sadiq. Sadiq. Sadiki yani Yatuwadde sente zimu ku zo. Yawadde sente ezimu ku zo ne Mukunja n'ayongerezaako. Amiina. Eh, ffe tuli batume. Amannya agange nze Kevina Kaneeza. Kevina Tula Kaneeza. Bukunja era ndi Mukunja. Eh. Ndina myaka 80. 80. 80. Neyongedde kubanga neyongedde ndi mukulu. Yeah. Tusaba Katonda ayongere okukukuumira Muteesa jjajja. mumanyi. Eh, wamulabako Ssekabaka Muteesa ye Edward mumanyi. Frederick Luwangula Serwadi Muteesa. Muteesa. N'amawaŋŋangusa ge ngamanyi. Saagamanyi amawaŋŋangusa ge naye amadda nagamanyi. Yeah, yeah, yeah. Mu kumuwangangusa ndowooza sayizi yali ntono, Yali nto. nali bebi naye okudda Komawo okwo. mu Wali baby nga madda bano. ge eyo mwana mwemeka. Mwana mu myaka gyana. Yakomawo 45. Mumanyi. Okay. So tulina ejjajja, jjajja abeebaza. N'ebintu ebyo. Ebimukubyekubye ku mubiri. Eh. Nga tolalowooza nti Kakati alina obulwadde. tansiiga siriimu. Eh, abantu nabo bakitwala serious ne bagamba eh, Eyo eyo Kampala eyo kwegamba bali ku ma TV be babiraba. Kati bwe jjajja ku Facebook toliiko. Jjajja gyonna n'engeri gy'ogiyitamu. Dani yantwalayo Dani. Ewuwa jjajja. Eyo ku Facebook yaweerezayo ebifaananyi byange. Ate waliwo ne guli omukutu omulala simanyi baguyita batya. WhatsApp. Kwa Kisaapu ne ku Facebook. Ate TikTok. TikTok. Eh. Dani yabintwalayo byankuba nnyo ebifaananyi Dani. N'akuteekayo anti Dani akwaganya baagala akuteekeyo abantu bakulabe nti ali naye. Kati tukati nga ntuddamu. Kati jjajja bano bo wamaze n'obategeera bulungi nnyo ono. Ono erinnya lyo olijjukira jjajja. Eh. Oba badde mbakweyanjulira oba jjajja amannya osobola kati osobola bayita amannya bano bonna abali wano. Ono ono yaani olijjukira erinnya? Sebutiko. Dokita Katiko. Dokita Katiko. Eddoboozi lyo liwulira jjajja. Kati ono. Kati katumalizeeyo kati nnyo. Ate ono jjajja. Ono. Ono. Avuddemu mu bwongo. Gundi Joel wire kuleeta akapapula n'ekkalaamu. Ogenda gawandiika jjajja. Ya akujjukize. Asooka alikujjukize. Jjajja nze Muleete Mr. Kadole. akapapula muwandiike amannya Bagenda kaleeta. Ye kakujjukize. Bano be bagenda okubeera abajulizi ku lunaku ku mbaga nga tugattibwa. Butereevu era bagenda oteekayo kasola. Okubalaba bassebo. Kale buli omu abeeko ky'agamba jjajja tugende tukati nga buli omu baako ky'ogamba jjajja. Bwe tuli. Tusaba ogume. Onywere. Era ndi munywevu. Omukulu tuli naye. Omukulu mwogere oyogere amannya. Omukunja tuli naye. Kale amiina. Dani tuli naye. Muli naye. Ekintu tujja kitambuza. Amiina. Tusaba kimu wangaale. Era nja kuwangaala era nawangaala dda. Naye okyawangaala. Era nkyawangaala. Oba okwoyo emyaka gyo gimala. Mukama akyalina ebyankozesa. Naffe otusabire emikisa gye Nammwe mbasabire emikisa. Mufune bingi ebyenkana ng'obugulu bw'eggongolo bannange. Sonko Muhammadi. Naawe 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 mwenna nga bwe muli nga bwe tuli wano Mukama yatukuŋŋaanyizza. N'ebintu bino byenfunye bannange. Bano balenzi muzze nabo Kampala. Tuzze nabo tukatinge ne Kadole ayogere. Kadole mwebale badde osigadde mu kkubo. Nga bajja mpola mpola no naye kabeeko kyakugamba jjajja. Akusibirira entanda. Jjajja. Yoga nze gundi oyo jjajja. Nze Mr. Kadole. Kadole mwe. Bagenda kaleeta jjajja. Bagenda kaleeta. Kadole. Akafaananyi kakadole. Eh. Eh. Eh, bagenda kaleeta. Mukandeetere bannange, gino gyonna mikisa gyange, bino bye nalinda. Era bino Mukama kati yabintegekera, ebyange bikyajja wendi nnyo. Ate nga omukunja atasira tubeera naye. Mubeera naye. Eh, era kati agenda atereera, yafulumiza n'oluyimba, abalabe bange bakole ki? Bawangaaze. Bawangaaze. Eh, bamulabeko nga ali bulungi. Ate nga jjajja kyensinga okukusabira, nsinga kukusabira buwangaazi jjajja. Mungu akuwangaaze. Naawe go naawe. Amwangaze awanvuwe. Nsabire Katonda nyambe mmwe mumperekere, so sinze kubawula. Amiina. Kumwenna wano. Kale kati nga Aisha baako kyogamba jjajja engeri eno kuti Aisha bamulabe bulungi. Bulungi. Nze Aisha. Asibi. Nze Aisha. Era mba nkuyita jjajja. Era jjajja, jjajja empagimujja. Eh. Eh. Jjajja baako kyomugamba kyonna. Kakati nkusabira Mukunja atasira. emirembe, obeere bulungi. Bawangaze, abalabe bange balekewo bannabeko bwenjaka ng'ebimyanso, emitima gibakube ku lwekyo obendwalize n'ebirwadde bikanfunirayo ne kalava kalungi alisimu atanyumira engoye olw'emitima gibakube bette. Tukembeteraga amapenzi mutumbu mutumbu, tobasanyawo abanwanyisanga. Mungu bawangaze, letemuko musimi, letemuko musimi, bawangaze, tobasanyawo abanwanyisanga. Mungu bawangaze, letemuko musimi, letemuko musimi, bawangaze. Gye wanzija wala kimanyi nawo ndaba negyendaga maaso era komanyi. Batwengera eri miti. Gala omanyi jjajja naffe twazze mu kyalo. Bawangaze. Eri miti tukola akalala. Bawangaze, abalabe bange balekewo bannabeko bwenjaka ng'ebimyanso, emitima wanzija wala kimanyi nawo ndaba negyendaga maaso era komanyi. Emu tukola akalala. Tuyengere bulengezi maaso. Aya tugenda jjajja. Abalabe bange balekewo. Action, take it. Bawangaze, abalabe bange balekewo bannabeko bwenjaka ng'ebimyanso, emitima gibakube ku lwekyo obendwalize n'ebirwadde bikanfunirayo ne kalava kalungi alisima tanyumira engoye olw'emitima gibakube betu. Aisha Dina. Aisha Dina nga ne pezo gitulaga eno. Teekamu awulagazi. They call me Simi. Okuva gye twatandikidde kati eno y'enkomerero. Nze Sonko Muhammad. Tuli wa jjajja. Sola tugireese tugituusiza era tugenza okuva wano nga eyaka. Ndowooza mulaba tufunye ettaala ya wabweru, tufune ettaala y'omu ddiiro, tufune ettaala y'omu kisenge n'ettaala ey'omu kiyungu. Buli kimu tukiseetinze bulungi nnyo. Nze Sonko Muhammad, mbadde ne Dr. Katiko, tulina Aisha Namuddu Aisha, tulina Dr. Kadole, Mr. Kadole, sorry. So tulina ne jjajja wa Mukunja. Bangi bendi wano aba ku kamera, tulina omwana Soda, tulina KY, tulina Professor Kaide ne Ediga Wikirifu Sali. Jjajja, yesawa tukusiibula tutebetebe tudde e Kampala jjajja. Jjajja yongera ku ddoboozi. Mukama yeebazibwe. Amiina. Mukama yeebale. Amiina. Mugende bannange nga bwe munkoledde. Simanyi ngeri gyenja okubeebaza okuggyako Mukama yajja okubeebaza. Amiina jjajja. Katonda abakuume, mukole esente nga zijja, mufune bingi ennyo ebisingako obukulu bw'eggongolo. Mukama abeere naamwe. Sina bingi byenjogera, mundabire mukunja, mumukuume ne Mukama nga naye abakuuma. Jjajja muyake mugambayo. Nze kyensaba ssaawa yonna anti nzija bino byendeese bitonotono, nzija okweyanjula mu butongole. Amiina. Tukube akadanke. Akadaali. Ono ye bbaawo. Jjajja baayi. Baayi. Tuuka bulungi, mbeere bulungi, Mukama abakuume. Nsigadde nze Mr. Kadole. Bakuumire jjajja. Naawe akukuume. Ate ne lwe tuba tulizze. Tuba tukomyewo. Nga musange nga wendi. Mukama yeebazibwe. Ate tukyajja. Mukama abeere naamwe. Mukama abawe ebingi, abawe obuwangaazi ebisinga ebingi nnyo byonna, obulamu. Jjajja ono tamanyi Luganda, oba omusiibuleko mu Luzungu. Good morning. Ate ngoni. Jjajja mu Luzungu. Jjajja mbadde nsaba, ojja kwengera kaide nga tubenga fenga tulabika. Mbadde nsaba ono mutwale, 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 mutwale. Toleka buze ku jjajja. Jangu mutwale, jangu mukime sebo. Jjajja mbadde nsaba muzzukulu wo Dan Tadius omukunja atasala yafulumiza akayimba ke bayita Bawangaaze, abalabe abalabe Katonda abawangaaze basobole omulabako nga atemagana ng'ebimyanso. Bajja kuwangaala. Mbadde nsaba ogambe abantu bayuzinge sound ye ku TikTok. Bakozese. Bagambe muyuzinge sound ya muzzukulu wange. Dikitikote jabweru muwandiike. Bagenda kawo. Gamba muyuzinge. Naye gamba abantu Muwandiike kati kwe tunaakubiranga musumba tufune tufune nagino emikwano gye tusobole okubafuna. Kitikopekoto. Bagambe muyuzinge. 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 Sound. Muyuzinge akayimba. Si we batyo jjajja tumubuza. Bagambe muyuzinge sound ya muzzukulu wange. Muyuzinge sound ya muzzukulu wange. Mukunja tasera. Akayimba bakayita Bawangaaze. Kayimba bakayita Bawangaaze. Ku TikTok. Ku TikTok. Ne ku Facebook mumugoberere. Ne ku Facebook mumugoberere. Ne ku YouTube gyali. Ne ku YouTube gyali. Instagram. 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 Twitter. Ne ku Face, ne ku WhatsApp kwali. Ne ku WhatsApp. Jjajja ne Twitter. Ne Fia. Twitter. Twitter. Kale katweyongeredde kambaji jaffe tugenze. Amiina jjajja. Twolekedde. Twagala kusalako kimafiya. Nkeera ku nkya nga ntegedde nti batuwerekereko paka wali. Oyo genda naye. Genda naye oyo. Genda tuwerekerewo jjajja paka wali. Jjajja mukowukoowu. Yasi paka wali ekinu. Awo nga tuba tweyongeddeyo. Bakiyita kulinnyirira mu bantu mu musaayi. Balinnyamu mu musaayi. Jjajja tulinnyidde mu musaayi. Njogera y'Abaganda yeeyo. Oli ne buzzukulu bwo. Jjajja baabo bw'oba wakuhaaga. Kati jjajja abo wasooka obalaba ekiro wabalaba nga baana bato. Wabalaba ekiro. Alaba nga bwana buto ngamba bannange ate ye kaakati. Obwana bulagabwa buno. Ego ntunuuliza oluliiso olw'ekisa. Olulaga omukwano. Jjajja alaba nga buto. Wagenda okizuwa nga bukulu. Jjajja bwekuhaaga. Naye ng'eriiso ye mukama wange. Kikwano kikwano. Jjajja oza okalina emyaka ng'emeka. Jjajja. Jjajja oza okalina emyaka ng'emeka kano. Gisuka mwana aka. Emyaka ogirabidde ku ki jjajja? Eriiso. Eriiso kkulu. Ate kali akasemberi kakaddole. Kano kadogo kakyaliko. Nga mmeka? Kalimu 20 awo, 15. Ate akawala? Ah, jjajja. Ate nze Si jjajja. 15, jjajja. Akawala kalimu mu 18, 19. Wagambye ekifuba kyako kisobola okukola ki? Wangi? Wagambye ekifuba kyako kasobola nozaala? Iye, mabeere beere oliraba. Mukyala wa dokita. Kale jjajja, tugenze. Eh, mukyala wa dokita. Bakwe kuhaaga, naye haga ndaba mutwe gwe gutuuka Bampadde haaga. Naye nga tezituuka waggulu. Abajja kunsuula. Jjajja. Mirembe, mirembe akuume. Violence now. Mujjanga munkubiranga. Yakubye naye esimu yabadde kuki. Oyo ayagala kukuwasa. Kulaba mwami. Ye ayagala kuwasa byambaga. Byambaga. Eh, Kadaali ku gwe mubuuzi olabe. Kadaali. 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 Tukumba. Bana. Nga tukumba. Mukumbe mukawo taji gye muyinza okukumba, naye jjajja okyajjukira okumba? Jjajja. Sooka onkwatemu nga nkumba Jjajja. nga nkumba n'omukyala. Okyajjukira okumba? Njigiriza. Kumba mukawo tulabe. Oluddewo okumpasa atiko, oluddewo okumpasa. Maama. Jjajja nga tamwenyamu mukadaali. Ate omugole bannange. Omugole amwenya, luba lunaku lwo. Eh, luba lunaku lwo. Bannange. Jjajja. Omugole. Omugole. Omugole anyiiga. Omugole alina omwenyamu n'asa. Omugole baba mutwala akaaba n'okukaaba. Eh. Kaaba. Kazi wampisa ajja okufumba. Kati ngende nga bano bakataala wuuyo Amerika. Naye omwami omusiimye? Mwami musiimye. Lwansima n'okunsima wali okwasooka si kuki. Aze atugamba mbu agala balongo. Alongo kwe tusookera. Eh. Naye omwami mukulu nnyo, simanyi oba akyazaala. Asinga obukulu. Eh, simanyi oba akyazaala. Ajja kuzaala. Nja kweka. Era ebukunja buli kimu kisoboka. Kisoboka. Oli yeeyita omukunja atasera, naye nga tasera. Jjajja. Mukunja tasera. Tasera ebyaddala? Ah. Asera. Tasera. Asera. Asere byatamanyi. Nange jjajjawe sisera, ate mukunja asere. Ayi, eh, bingi byakola nga tobimanyi, okunywa enjaga. Mukunja tanywa njaga. Mukunja anywa enjaga. Aye. Eh? Omanyi ekimuleetedde omutawaana ne taata? Nviiri. Nviiri zino. Kati gwe ogenda kukola otya okufumbirwa omusajja Simanyi w'enviiri? oba kaakati simanyi gye lyananyanjula. Oba azisaleko? Ojja kuzisalako. Jjajja mbi nnyo ezo enviiri. Enviiri ezo eri mutabani wange bannange. Kitegeeza ki okuba n'enviiri ezo jjajja bwe zityo? Nze simanyi, nange nze nali simanyi nti abaana abalenzi basiba nviiri. Zino sinsi. Nange naziraba. Jjajja kebereeza oyo olaba oba yeetaaga. Naziraba nsibe, balina engeri gye babulanga wano wano. Kati omuwa amagezi ki jjajja oyo? Naziggyeko bagenda kunyanjula. Lwaki aziggyako? Mbadde manyi enviiri tezirina kye zikyusa ku muntu. Baba baba bakola ezo enviiri mbo baba bayaga. Oba n'oyo omuyaga. Oba ginywa. Sooka omwetegereza. Ago amaaso galina kye Eriiso ndaba limyufu. Eriiso libadde ki jjajja? Limyufu? Ndaba limyufu nnyo. Olowooza Lyonna liri liti liringa ettungulu. Bannange. Ah. Oba anywa. Wamma jjajja nfuufu. Enfuufu ye Nakawuka. Olumera. Olumera lwe luki? Ye luki? Olumera. Zenvi oba Olumera zenvi? olumanyi? Tomanyi olumera lwe bateeka ne ku malwa? Olumera lwe luki? Buba bulo ne babumeza. Eh. Lwe lumera. Kale olina obulo mu Naye luno. Olina obulo mu mutwe. Ate envi. Bye jjajja. Era olumera lufaanana luti. Bye jjajja. Olumera lufaanana ng'obulo bumeze. Eh, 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 Mbadde sirumanyi, bye jjajja. Export TV to the world.